kyekiri eddokolo kampeyini z'ekibiina ki National Unity Platform nga bakampeyingira omukyala gwe bawandako edduusi okudda ku Bwawoman MP era gwe bakalonkinga juzi wano yakwatira National Unity Platform bendera embeera bwetyo bweri ng'abaana bali mu kudigida bagezaako okumusagulira obuwagizi mu bantu baayo bamuteekemu obwesigwa asobole okubakiikirira mu Parliament. Embeera bwetyo bweri NUP everywhere. Abantu basanyufu nnyo, abantu ssanyu libatta okulaba ku bannakibiina ki National Unity Platform okuva e Kampala abeesitudde okugenda okuyegera omuntu waabwe. Kyova olaba nti embeera bannayuganda abagyenyigiddemu buli kitundu kya ggwanga NUP gye bayimba buli kitundu kya ggwanga w'otuuka NUP teryakubuuza nti ate bye biki bagitegeera butegeezi wabula waliwo ebibiina by'oyinza okutuuka mu bitundu nga bakubuuza nti ate ekyokozi ki ekikulemberwani. Kitegeeza nno nti omukisa NUP gweyina gwegwo nti yo buli weegenda yeeyogerera. My name is Bobi. I'm going to enlighten them, and they have. You first give me mine. I'll put it in. We are going to listen to ours. Line up. That's the one. Be in a line. Be in a line. Go.
Yeah, he has, eh? And you don't get a chance to go. Yes, I'll give him. I'm done with them. I've given the nuclear together till now. Are you sure? Yes. Let's go in the car. That's why.